emizannyo tutera okuyogera ku ngeri n'emigaso mukaaga omuntu ayinza okugattako ekisooka kuvumbula bitone abantu bangi nnyo balina ebitone naye tetumanyi oli asobola okuba ngadduka naye nga tetumanyi tebereza Juma Jantuyo ne Faruku ku mujaasi tubeera nabuwa muba tutendeka mu bbiri naye nga siyinza nakumanya nti Juma alina ekitone ekyo oba nti oli Faruku ate naye alina ekitone ekyo okutendeka nantibadde tubeera nabuwa emirundi esatu mu wiiki n'olwekyo nga minisita bwagambye abavubuka baleme kwetula ku bafube okuvumbula ebitone ebibalimu kiyinza okuba kya Nsambaggere kiyinza okuba kya Misinde kiyinza okuba kya Nsero mugaso ogusooka ekyokubiri emizannyo gitusanyusa bw'olaba nga bano basamba Nsambaggere bw'oba omanya amateeka g'omuzannyo ogwo kikuumuza ne bwoba wakoze ebirimu oba okooye n'ogamba kandabe Nsambaggere munnaffe ssentebe omusaba wandiisi yamwogeddeko Moses Kigololo yaganjisa nnyo omuzannyo gw'Nsambaggere olw'ebigambo bye bibuka era nga bikuwaliriza okufaa nti nteka okulaba Kigololo omusajja gwagambya n'amumega emizannyo girimu okusanyusa n'okwewuniza ekyokusatu ebyemizannyo mulimu nga fawasibamutaayi abantu bangi naddala mu nsi ekyali eto baluddewo okukimanya nti omuzannyo gusobola okubeera omulimu era akakasa Juma Faruku n'abalala bakooki bagoberera nyumba nabyamizannyo mu nsi yonna era abantu bangi akira ku matango omulimu ogwe muzannyo bannaffe ba rotiki banakaayi bonna ndowooza nti omulimu gwabwe batutunulidde kirungi nnyo abato bangi bamanye nti osobola okutwala ebyemizannyo ng'omulimu sigambye nti baleme kugenda mu masomero naki kubanga ne munnamyo nze nkwagala ngaozuwa okugeza n'okutegeera ebintu ebira bituyigira mu masomero naye kusobola okuba omulimu ng'oli gwakola ekyokusatu ebyemizannyo bireeta obulambuzi kaakati olunaku lw'enkya AFCON etandika mu Ivory Coast ennyonyi zonna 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 zitambula zigenda Ivory Coast naye si kulaba mupiira gwokka naye bajja kulaba n'ebifa mu nsi eyo era mwakoze bulungi okutwala olusambaggere luno ebugiri kubanga atatambudde mu Uganda y'atamanyi bulungi bwa nsi eyo kaakati waliwo n'afunye omukisa okulaba omugajiira mukimanyi kye bannayuganda bangi ebikola tufanira bana bannayuganda bangi omugajiira tebakulaba naye oli bw'aba agoberera Juma ng'ayagala okulaba bwalwana n'omugu ojja kukulaba n'ennyanja naluba ojja kugiraba era ebyobulambuzi mu mizannyo bireeta ssente ebitiri mu nsi ezibitegedde bannayuganda bangi bemanyi bali ebyebungereza baagabagenda ku kisaawe kya Arsenal oba bagenze Manchester ne bagendako Trafford okugenda n'osasula okulaba ssente ezo simanyi wa matuneeteekatenatama nogende olambule nangole ne bwaba tebali mupiira okuba kubala ekisaawe kituuza abantu emitwalo ena mu Uganda tulinawo ekituuka n'olwekyo ebyemizannyo birimu obulambuzi ekyokutaano emizannyo gikola ssente bitiri mu gavumenti omusolo muyitirivu era buli lwetufanye sipiidi egy'amaanyi obe Nsambaggere kakasa abamusolo babeera awo kaki okugyako omutemwa naye oze bbiri baabaddeyo omusolo ate omusolo mukimanyi ffenna tukuyo gavumenti kwetaago ezza byonna bitugibanja
sente kosa za musoro miza nyo singa tufune Nsambaggere tugambe buli wiki biri nga we Nsambaggere ezamaanyi gavumenti esobola okufuna sente mbiti nekisembayo nagambye nti namukaagawo naye mumanyi tugattako emizanyo gigatta abantu twakava mu lusamba lw'emipiira gy'amasaza kakasa mwenabwe guli bannabyaliza emipiira gy'amasaza mugimanyi abantu bonna basamba nolaba abantu ssanyu nebabeera kimu nebeeranira nenjawukana z'ebyobufuzi n'ez'eddiini nabiki byonna ne batunulira kimu muzannyo ogwo awo nno ebyemizannyo bikulu ekyenkanidde awo wano mubwakabaka naye ne mu uganda yonna era tubiseeko omulaka tubitwale nti mukulu nkulisa nnyo omutendesi waffe Juma Jantuyo okuba nti tuleevuletidde ku nsi obuwanguzi kintu kikulu mubuli mbeera mubeera simanyi omukimanyi nti mu butonde bwaffe katonda yatutonda akatuvuganya singa olina abaana awaka omuwa myaka esatu omuwa myaka ena nomala owagamba anaasooka okumalawo emmere we singa okwagala oyinza okulaba webayayanira emmere baagala twagala okuwangula okuva nga tuli bato era minisita akugambye bungi obuwanguzi buno tewezazaamu kati yongera ate okutendekebwa yongera okuyiga owangule n'ebinene ebisinga tukwagala kukulaba eriku twagala kukulaba ngaolwana munsi yonna munnayuganda akutebendera yaffe ebitukwagaza kamanyirize na kino emizannyo abagiwangula girina amateeka ana etteeka erisooka mpisa etteeka eryokubiri mpisa etteeka eryokusatu mpisa n'etteeka eryoluna mpisa amateeka agaana gegawangula naddala mu mizannyo era kulwensikana bannabyamizannyo nkibawulira gwe Juma olina okuba n'empisa gwe mu luzungu discipline oteeka okuba n'empisa bantu bakusibibwa mu nsubi tivi zigenda kukulaga ebyo zigenda kukwogera bw'otuukeera boola ne bakuyiikira naawe n'obayoola owedde amaanyi gagenda kukuba tosobola kukuba Nsambaggere oteeka okwefuga bwe kiri kubanga obuwanguzi bulina ebibijjirako kati abantu bona bagenda kukumanya nga bakuyiikira obanga gwe naawe obeera ebiwaawaatiro bano bonna bonna abakutendeka tokyabafaako kubanga empisa ekyokubiri abatendesi balina okuba n'empisa abatendesi bano bonna balina okuba n'empisa ekyokusatu abalamula mu batendesi oyinza okuteekamu nabano abaddukanya mizannyo abakulamula balina okuba n'empisa twagala gwerufu omuntu bamukube mu abaana titwagala byakupapula bw'obeera mu by'okupapula towangula kubanga ne bwewanjuwangudde ne weesuula kubanga walidde seere ebintu ntu ebyo ate nebwakubakubalwawaddeo alamula n'asaliriza n'ekisembayo abaana beemizannyo nobayina okuba n'empisa titwagala beewanyalwanya beetamizatamiza mu mizannyo abawemula wemula ebisubi byagala emizannyo gifa bw'ona ogendera ku mateeka agaana nabano abakuu tendeka obuwanguzi ojja kubeeyoya tukubinamu esubidde nokyali muto ate emizannyo nagambye nti mulimu eri abo abakuba bakuzannya naye mubuulire ekyo kati nze ndi munnamateeka naye kizibu okusanga munnamateeka nebagala nti munnamateeka nakiku nga wa myaka asatu kiba kizibu nnyo wadde nasimyenta kizibu omuntu ogendako ti yolooya asaza abeebyo myaka ana naye ate mu mizannyo wowetukira mu asatu tuba tutandika okusiibula mu mizannyo ekyo mulina okigendera mwe bannabyamizannyo abazannya ne batuka myaka gyabano balonalo tebatono nnyo mu nsi ettutumu mu mizannyo ya myaka ttono olina kukozesa bulungi
I'm going to go to the hospital.